mama ono byakukabe bina kulimba ekisokera ddala mama olaba ono dragon tewankuba nakukubira ki tewankuba bwerere okakasa yes wagwa wali wetonda ki setonangako okakasa ayo kirungi gwa akwata video nakwetondera njirete mama mukyala yekolerera yes yekolerera so abasinga bawoza simanya mama alabika buto utabazaala kuba katenzo olaba nze wano wendi yenze kubaana basembayo baba bazaala nze omukubagalanda mama yazaala abaana bakulu abamwenkana nga bwomulaba wano wali mama wange ife nafa tu supportinga era sometimes obanga ndi mukulakinga some money mugamba mama binkutemu nakola ki tomufuula mama wo ne tomunzijako ebigabi wamugambye bingi wabyogedde mpulira Dragoni! Chirabe. Brenda la wanga afana mnachalo. Mupeleo Mike. Mnachalo. Omnachalo nsinga chicho chikulese. Badendo oza choga mba chalewa mu. Wana wa mwema. Gweza sabana nakumba ndatonda bye. Mbadde nkyagamba ono wamma kwe jangu. Safi! Wezanga. Waninga walungi katuyingire. Kati bwa mbuchi. Kati otesa oyagala kunkuba. Mpa maike yange maloko okugira omuteguso ono. Ali mchelo kawele jalo. Ngato mpa hanga ngato musanyufu tafaayo kankusanyukire naye byosanga. Gwana abimanya. Bagenda kuba ni mugashikire ati okola ki nze nesize kyenjogera olaba wanyira wali okamana wati bwalongoseza owe anongolongosa oyamba dakatea kawele yenga walungi bulala Dragon mbu yalongosa ane dago alongosa amagari ko kyogera mu people right about now tuli wano ewa Nyondo Media atengera tuli kuyisamu ekintu kino Nyondo Glim. As you see, the skins are always supposed to glow. Abachala gwengolieyo, you have pimples, you have dark spots, you have an unclear skin, you are not appetizing. Do you want to glow? Nyondo Glim is the deal for you. Tayerusa, it just gives you the glow, the shine. Ochitegera jabate wetaga filters za Snapchat, sijui TikTok. Just come ewa Nyondo Media. A number it is 0524680778. It's very affordable and very effective. Trust me when I say so. Mama ndi mubato ndi mu group ente mama nga bwakugambye kakati mama mjitugeye tujire mbazi murongo wali wone gundi with nawe tini nze mu mama wange ndio mukubato kati mama wange just muto nze mukolako mama kati nkwata ono mulaba just ja kuvumira masoka mama wange ayogera olimbe ndoko nisigala kuvumira masoka mama kuvumanga olimbo wayiriza kuvumanga ko sina kuvumira masoka mama wange ayogera kuvumanga ko mama jangu wala Brenda ata mpita ngo Brenda muje kama tawo wale mama wange nze bemba nyogera ne mama mpera bwe gwamanyi just wayagade byogade ne mama gwamanyi naye nga kiriwo kya byonna mama fe kyalina ekifiya otumugamba nti no mama omukwano gwaffe mama kyakola fena tuzali wamu nga baki nga baana ye mama waffe abasinga tebakikiriza nti no mama atuzaala kubanga mama waffe yekwata bulungi ekisooka yegendereza mukyala mukozi eyekolera ssente ze nze bbanga linamala ku kyeyo mama wange ono teyakubira ku simu kungamba nti mwana wange mpa ssente lwaki mama wange yekolerera samuwa mpaka we nakomawo nenga nti mama kano kakugwana mama mukyala yekolerera yes yekolerera so abasinga bawoza simanya mama alabika buto utabazaala kuba katenzo olaba nze wano wendi yenze kubaana basembayo baba bazaala
nzo mukubagalanda mama yazaadde abaana bakulu abamwenkana nga bw'omulaba wano waali maama wange sina Akarobazi kachaga. muganda wange njagala njogera ekituufu Ate bitubu. Ati ndeka Brenda nze sibirimu kana je kakyuseemu genjogera ge mazima mama wange mbera n'ebigambo bwemba ne mama wange mbera n'ebigambo maama ono gwe mulaba tunala kulaba baneti baba fati tanamulaba baba manti naba kumulaba tunakulaba bakulu baffe kati ffe abaana basembayo nimbango omulaba alimu empaga meka na meka yefe emijiji emito kati woda onolowooza ati mama waffe mulota tuzaala mama ekiriwo kati kambabulye mama ekiriwo mama wange ono gwe mulaba esooka mukazi mukozi ife nafa tusupportinga era sometimes obanga ndi mukulakinga some money mugamba mama binkutemu nakola ki tomufuula mama wo ne tomunzijako ebigabibwa mugambye bingi wabyogedde mpulira ate njabiza tobiza dragon njabiza era nkulope buto kikyera nekukoze ayogera nti bizza oba tobiza gwamanyi kiri gy'oli mama ono byakugambye byonna binakulimba ekisookera ddala mama olaba ono dragon tewankuba nakukubira ki tewankuba ki bwerere okakasa yes wagwa wali wetonda ki setondangako okakasa Katolimba kwata. ayo kirungi gwa akwata video nakwetondera njirete ayogera twawetondanga ama mama olaba jogo nepanga lyomaze naye wada akulimba ibe nakugamba oyo mwana kino kiri wankubidde kasimu nonga amuna akola bulungi akuyambako ayina empisa kirina empisa ennungi kirina empisa ennungi kugwe mama ono dragon yankuba ndowooza olaba mama dragon yankuba mama ndowooza olaba bwe batwe banyonyola ndowooza omulaba mama agambye akukubye nkutteko mukwate mama ebyo amanyi okuntujja kikonde muno nemuzuuka nenzuuka nameza obumonde mu lubanga kati ebyo mwankutteko bukwate mama omulabye otya ebbanga lyomaze naye ogeza amazima mama talina buzibu kwekame nkogondi no mama omulabye otya Onakyali biza talina budde bwansi. mama emuzadde omutuufu abantu abasinga balowooza okubeera maama kuzaala nedda n'ensolo zizaala naye era siku ne ziba n'omutima gwa maama ne wabaawo etayina my nephew oba niece give me my phone oba niece give me maama no I so love you your niece ayagaliza ayina omutima omulungi gemazima amatuufu nze simuyinamu mama ebigambo bibadde mutya okunyumya naye mumuwuliddemu kikyasinga maama ye muntu agira n'akuyita nga yedde omaliza emirimu gyo oli byo n'akuyita just galowooza ng'omuntu omukulu n'akutuuzawo ne muyina n'akubuulira ebikyali birungi ebitali birungi n'akubuulirira naye nga si kyemubadde kwanya just akuyise muganda wange otuusewo ku dduuka oli taata obalabye abaliwo amulira bagambe bakuwetaala nalese biteereza byonna anti byannakyo kubanga yangambye mugi abaana bato byonna tubikola ebyannakyo ayagala kufaana atya so nalese mbitegese bagenda kubikuwa bamanyi ekyokuwa nabagambe ndeka naawe naye kisooka wangi naye wanda babimanyi taata ebyo byannakyo byabaana nze sikwata ku muntu bako gwompa Fati yes mubawe eby'abaana abato pure natural by'abaana yo client wange mumpe hello muganda wange apigudde muganda wange mama yankoze ku mama wala mama bisera mama nekebera mama kadeko kyakubuuza lwaki temutukiriza kukula ne mulowooza ffe tusobola okwefaako buli kadde ono mama gola bankubira essimu n'akubuuza oli mu mbeera ki n'akubuuza akasujja akakulumye abadde abula kulera mama lwaki temutukiriza kula tuli bakulu mama nzadde ono muzukulu wo nazaala lwaki temutukiriza kula
agudde wansi nga bali bamufuwa firimbi alina engeri gye yeekasusa weddudu Gatakambeko kyembagamba. Mwena abatulaba Nsaba Mukama Katonda buli muntu akuwe maama ng'alenga owange. Mukama yampa maama gwe sirabangako. Mama ono omulaba. Mama kyesinga omwe yakwambata kusaba ssente. Mama tayingira kukeera kumakina kugamba mwana wange mpa ssente. Mama akubuuza oli mu mbeera ki? Weetagamu akasente. Ate yaba kuwa ate nga muzaddewo. Ekikulu ekizibu kyalina okiraba. Mukozi Ate ng'omwana gwe. Nakeera kumakya mama ono gwola galinga tukola mama werenga nga gakola nga bava kusomesa ne muya bakuli yalinga akola naye nga agamba wala kamuno yalinga nyina kakali ne kafiira ddala nga agamba netaga mukema kati nga apangiza buki bupangisa ne mugamba mama nga mbiringa byokusagana nenga mbikiriza ne mugamba mama ndikufunira ki wani wako Awo gye kujolisanga nga wona mu maaso wapakinza amamotoka sinina abawala naumasa agafa abaana naye towejja waje mama ati kati bawuti ni abamanyi leka tabata bamanyi amanyi witi ni kawa abatabimanyi wako balungi isokedda mama waliwo omukyala mukyanangubi yangambye oba osobola okutuusiza mu bubaka ewa maamawo maama oyo bwemubeera muyonjo Kavitoni yajja okusurprisinga maama naye nga buli wamu kamera weetonyanga wayonjo sibyalwa Kavitoni otojja wanene okukola surprise ya maama omukyala Nangubi yali America nangamba maama muyonjo muyita maama mami Nangubi era nkibangu wagenda Glim ali America muweereza ebizibu era agenda kungulako poloti eri ekammengo yangambye muwala wange nyina okusupportinga olw'ensonga nti oyimirirawo bantu era wakyali gye twakola ey'Obuganda omukazi yakoze message ng'akamba nangamba Lozette mbadde sagala poloti naye ngenda kungulako simply because oyimiriddewo bangi gujjeko famire yo oyimiriddeku baki atuze ku maama ono gwolaba maama abaddewo buli muntu afuna challenges ez'enjawulo naye maama abaddewo era omwana waffe asembayo omukazi sise mukulu ng'obusaze bukulu buntu bukulu naye tebakkiriza nti maama ono yatuzaala lwaki ekisooka maama waffe mukazi mukozi yeekola esente ezize kizibu kyakusanga maama agamba mwana wange mpa ssente mwana wange kino mwana wange kino maama ono nga bwomulaba kyabebe maama ayagala abazzukulu yakubuuza ati abuuka maama alina ekibuuzo kyabadde nga mbuuza nga sikimuddamu kati mbadde njagala nkimuddemu kati kyova mbadde nsibise maama abadde nga mbuuza nti naye olabika bulala ku media eddala olina lingi ebigambo naye maama alina mubulookinga yakoma kutula ku zididi ezasooka maama namubulookinga ate alabika zeyalaba ziri nga mpanda muliro naye mwasinkana mutya nenyo maama nga yakubuuza nga mugamba nebintu byakyeyo naye maama olaba ebintu bino ebya media biba birala ku bulamu bw'omuntu obwa bulijjo abantu tusinkana bwe tutyono ndaba ku media nga ndi mulalu bati mu mbeera zange eza bulijjo nga ndi okay maama yangambye nalabako omuwala omugamulekukamula ekisookedda maama yangamba nanga mwana wange ogwe naye mulalu tagenda kutta lwaki tebasonyiwa abantu awe namubulooking enega maama you're not supposed to follow me nabulookinga maama akaseera ako nga tukya communicatinga ne maama nga sinamubulookinga ku communicatinga naye yambuuza nangamba kisinga society yanyiiga nnyo nangamba nakwatukwata ku Dragon Lady nja kumutta sisanga oyangamba kati nga bwebalaba wewantabukira akaseera ako maama nemubulookinga aseera alaba ebintu ebyo naye maama nambuuza omukazi oyo lwaki wasembeza omukazi oyo talikutta lwaki osobeza ebuwala talikutta naawe tutegeera Dragon saagala nyiza ebigambo bingi ewa maama nze maama yanjigiriza ekintu kimu maama kintu kya abaana basinga mugamba lwaki oyambala bubi lwaki oyambala bubi maama wange kyenjigiriza kwambala yanjigiriza mpisa nakola ssente abaana maama walokadde okumakya nga mwana wange wansaze ekirimi nnyonnyola maama ansayo oli oyogera bingi maama waliwo nga mbeko tune mwana wange yambala bwoti nze nga bwenziza mama wange nga nawe banyambadde ntya mama wange tacaringa naye abantu basinga banvuma olw'ennyambala nze mama wange ekintu kyanjigiriza kyali kimu byali yabyo bibiri byemmanyi mama yatugiriza empisa maama yatugiriza okukola ssente
kati binyambala nze mama okwaniriza tukwagala abantu okuyamba biki watugende nze mama wange tanyigiriza ngo kwambala so omwana wengere gyona gyembera nyambaddemu yeyo kubanga nze zijja wane wa mama nyambadde nga wenjagadde matanga makoti gendo okuse sinkana netisinkanira ekugeeyo nga tuva mu maka ganjawulo batukuliza mu maka ganjawulo naye omuzadde wange twalumbiddwa muzadde ayinza okukuza nga bw'ayagala naye jjukira azaala mubiri tazaala mwoyo so nze ng'omuntu abantu abasinga bandaba nga njogera ku media balowooza sirina bulungi naye bamimbule ebigambo bye tubadde nga twogera nga tutudde mulimu ekigambo ekyekisiru ate muntu ayogera n'enfulumya ebigambo nga Nyondo manyi ono buli mukozi bwankubiddeko esimu nga watine kikozi naye ngenda mutwala ngenda kubakoze bubi mama ninokola mama ngenda mutwala ensonga lwaki nayagala Nyondo nsonga yakulabirira abantu batayina ate kyekirooto kyange so nagenda okulaba nga abikola twatandikira n'okubikopa ku mama omanyi mama bana abaana balina kati gwe gwobaddewo omanyi babameka babadde nabo ndowooza bajja tuuka ogisala nga agikuddekuddeko ebyoya byange nga yo ejja kufa n'ekisa bagibudaabuze kakati dragon anyway tugenda tusale ekyokulya kyaffe kati kaswa just mbulira abantu ebituufu nze kyesinga okwenyumiriza mu maama mama okulaga omuntu ne mugamba nti omukwano gwa baby kyoli agudde n'ennyindo nezina bendova olabira egyalingizaamu omutima gwe guyiwana eno era guli ku bazzukulu be n'abaana abalabaani omutima gumuli wano alengera oli alengera ani naffe atulawe wetuli kati kyenda okusobola kwebaza maama wange gamba namujja emirundi ogwasoma dogoni wanvumanga naye nga tomanyi wangambanga kalina mutu ona byewanvumanga naye baba omulaba ali mukunkuba mu magezi mama omulabizadda nyayobera omupaayiriza nga bituufu wafayirizadda dragon mama lokola yakuba naye mama obiraba byembadde nkugamba byonna wabula nze nkuye okay katumalirize akabuto okoye akati mbadde nkyakuyamba nangende munzi wali wangeramikowolemwe katono agejesa agejesa tunazaala kakatandika ozimbulukuka genda wali mudiiro oba muddaini kale mama katumalirize genda omulemu okoye nze kamalirize byange ne maama wange ne drogoni wange kakati mama okoye naawe kale katukonkuudinge mama olaba drogoni ono mukwano gwange nnyo kabeegwena maizi ensonga lwaki tasobola okujjawa drogoni yaŋŋamba result nyina ewaka ewata wange nyina yali bba wange buli kimu kyonna naye nyanka maama naye ayina newuwe nga yomu naye yaŋŋamba result soka baleke ewa mama kusoke muleke muleeta wano maama era yagenda okulaba nga naawe oli musanyufu tolina buzibu n'abeera wano naawe era nawe nyina okusimula nga batya mukwano gwe nga muntu mulamu era njala okumunona noŋŋamba asa kumuleke mukotujja tukola ki tulimanyi mutulekitubeerawo so lwaliro omulungi tukolekuddayo naye era sima kugenda kumulabula kwikota byonna ewaka naye nga ebintu ebimu alina byakugambye nga mubonyabonya mukola kitwa tugende yabadde akuyimanya sakola kyeyo sirina kyendaze okujja sibine kolako bukwasi naye nga maama webale kwagala tukulaga nti bakwano baffe baganda baffe maama nkwebaza nnyo nkwebaliza oli maama wenewulyamu nti nyina maama ono gwolaba eriyo abakadde abaagala oba abazadde abaagala abaana olwokuba balinamu kasente naye mama oba olina sente oba olina sente era kubuuza omwana wange mbeera ki kubanga maama mukozi nga bwakiwulira maama nasaba omwana nti mpa sente wabula kubuuza oli mu mbeera ki alinga taata wange wetagamu kasente agenda sindikira taata sente ambuuza mwana wange osigaza kyonoolya newonoosula nze wano nsobola okuula ekiwogo nenkirya nsobola okugenda mukasoli wa neiba nemusaba nenjokya gwawo okuddunga onooyo kyaki oyina kyonoolya oyo ye taata omutuufu oyebamu nze taata wange taata eyankuza just kakoma mulimu sitole zange zembasaga
sagala amanyani yamuza sagala amanyani just bamanyani nakula wende nakulira mbazadde bakutata wange mama wange kasi oyo yenza kyenebaza mama wange nyina omwana eyampadde omwana nyina kadama Saudi Arabia yanga beruze mwana wange waali embeera sennungi osobola okunyamba n'otwali omwana oyo wa maama tagenda kusasula tagenda kukola ki ne wena tugende mama yakugamba omwana oyo asobola okwenaaza bw'omwomera sogiteeka mu kamwa asobola okwebikka bw'omugamba nti ebyo abikola muleete mama omwana gw'atayagala ye mwana atasobola kweriisa tasobola kwebikka obanga omuzizza emabega naye akubuuza omwana asobola okwebikka omwana asobola okukola kino omwana asobola okukola kiri muleete ye maama wange nebaza mukama Katonda yatuwa maama waffe ku mutima mugagga ali omutima omuzadde mukozi muyambi mubudaabuda mukakanya mugasi byonna mama wange abikola ki mama muntu mulamu tuwena kusiibula mama muntu mulamu mama omunyonyola ategeera bye nakola byonna namba nenyonyola mama nakola ki nategeera aye nasonyiwa nesigala nga ndi muki omwana yokanzenga wakola ki neza nenkola ebyange era naŋŋamba omwana wange omuzukulu wange muleke wano ogenda okola ebibyo nawe tusize okuddayo omukole ki omuzzeeyo n'essaawa eno ekale mama n'essaawa eno kola ki kale abaana baneena baga kutuyamba okusala ene bagiyita ndiga maama waffe yatuwadde yagambye nga we tuli abakwana abasatu Brenda Miles Dragon Lady n'agamba tuwadde eno endiga tugenda kugisala tugirye olwaleero yatuwadde ffenna sigwe wekka Brenda Miles kwali kwendi kwoli yagambye nti mukwano gwammwe ono yeeyisa bulungi ampeewo kamba wendiga mugisale nga mutumusiibula naye amasi yaffe basatu tugende yiri endiga cave tugende nze sigenda basajja mukwano wangi Nyondo Media. Olongose waka Dragon. Ozina bishi. Mama waliwa. Mama wange jali naye era agenda kukuwa ngankubira ki nkoze eki sirika ogikanga nze nja kugenda tujja kugamba nze nongosa ogwalongosa aba Brenda ogamba shikama mama bale kujia Brenda one ulira mbu wange wange wa mama wange wa mama wange kigambye mu kabere otya musumba jano si wa mama wange katimbu kiki olwokuba wasaze labagagere tomanyi nti oleeta omukozi w'okolera akuwamba kw'omuli lwaki toyambala gundi laba agaaso lwaki toyambala malungi sebo galinga ettaala lya benzi lwaki toyambala ngatto gwe guno galinga ettaala lya benzi mama aliwa mama labayo eriiso aliwa maamawo sembeza ku liiso lino olirabe aliwa mama obo butuli bwe laba eriiso lya benzi gendera eri benzi ki samaki naye mundaba nga nyambadde gwe ondaba nyondo gweoyinza okunyirira bwoti gendera eri era ebyambalidde wano naye ondaba wendi ekikyalo ekikukumva kyonki ogera kukyusa maama anti tono yewe waka omwana mufuniye ekiteeteeyi nze nange ndi mugenyi ndabona omwana mufuniye ekiteeteeyi kanjira muwe kino akuwa kino wadde wakakyambala kimuwe kama makyambala kibala kyabadde akakyambala kimuwe kuba nze nyambaliramu egundi kati genda oyambala ebibyo maama kakyuka saade akakyambala ono naye n'ebizindaala liga bwe bagirogera mama kati kali tugera kajjamu ak'omunda weyambulira awo tewali buzibu enewe kanyambalire wano tewali buzibu enewe tuli basala wali kyambale vayo dadi kida wali erize ekyabi jangu otulwana laba munaffe kyekyo maama jangu kulereko kati ene nange nkina ekifaanagana bwekityo amekityo tonyiga mwana w'abandi dragoni nakanda tukagala nnyo
tukagala nnyo kaswiti eno Dragon mama omusanze otya embeera eri etya nga mpulira akuwaana oli mukozi oli mwana mulungi ebyo gwa byogedde mbadde simanyi wallahi nali njogeddeko naawe wallahi mbozuka saa 12 yetta kimanyi lwaki ozuka ku makya yakugamba naga mwala wange kyeki kukeeza naye nga neebakadde nzono oyamanyi tutule wansi twetulire wansi nange no wansi wentuula nemmere ne bwembanja kati sookoleke obulamu bubadde butya naye nti yagambye ozuka saa 12 naye nga toyina tulo omanyira byakomera Onaina okola emirimu ate yeebakabi. Nze eva sebaka. Naye lwakuba kale bwe bukedde nga ndaba watangadde babusaasaanya. Gwe olongoseza lino eddiiro lyonna omanyi gaziri veri ina dino ndongoza mirundi 3 olunaku gamba wallahi labayo bakola bebati labayo nze nawanyirira baba nze natural nze ganze bwenti wallahi wakabambi olongoza ka mama onalabika bulungi eddiro lya jja labika bulungi tunulira tiles zonna awula mulina obudde obudde kakapa yatele byeto kalaba nawe nedda mbadde kakomya anti sawa zino kwate kali ani otakapa ani njagala osanga njireze Brenda dogo nokuba kumulaba ddi myaka 5 myaka 5 jiweze tejinawera nawe kulimba tejiwera mazena Dubai nedda oyinza okubanga katuweza kale omwaka nebiri jiweze jiweze ebiri jiwede jiweze tuli mu gokusatu Mwanda kusituddemu mulezemu kasita namusanze nga bimukubye yakoye eno nawe okoyembu nabadogondi Brenda anti muzito okutambula emotoka ekoya bana abantu bwe bati kati nga tatuwato abaganyi nga twabagira tufune ku mazzi ngambe omwana okay tugenda genda tunywe ku gondo tufune ku mazzi ngambe omwana gwe gondi obulamu butambula nati tuddayo gondi naga tuddayo Dubai tuddayo Kampala tulina okuyiriba ne mama namugambye mama yagambye mama yagambye kyana kyange mbadde nkimanyidde nagala kwa munnange mbasi nakikotogera kiyina okola tenze ngenda kukisasula ndikigenda kikole loli ati yangamba lona bogenda okujja kola ki kandi nagala kulaba kwa kakana akamunyuza mga twabeeranga eyo mukusoka yalinga abidaba oluvanyuma ne mu blocking akubyawutini waneeno olongo bakuta omulire ekika kyonna kikuta omulire omuntu tuli mukwekwanira omusajja banange batuvuma ne basukka ne batuvuma mu kika tulina nti gundi group y'ekika ate atuvuma kolo twamanya ani atwagala natatwagala naye wetini yakawangamula mukazi ote kati byali bya ddala naye banange batuvuma anti bote bamanya batuvuma kati awo na blockingira mama nenga utukuta kati tuli nnyo nammwe ebikibi twatugende nina mwe fujjo ndi byange kam ya nyao akonsiba nakwano ngandeza akantu kange naye bwe bulamu mama muntu mulungi mambi nanyondo kale yali ayagala kuba amukonga mama lwakuba yagira wayemu nekutuka nze ngopa mama wange era bingi lwakuba gwe wayemu yakutuka bambi naye nga bola bako baby jaja aluwa akola ki jaja mkisenge kyakola ki jaja obuda yebase amanyi okuwummula muko mwana ebyo mama wange ngenda mulekawo ko naye olaba omwana wahandisa okuddawo bambi toka nti kalabika bulungi just kabula mu kizigo ngenda kawa Nyondo Glim naawe ebibyo mwenna naye nga jjukira n'ekirala tugenda kola Brenda tugenda kola ne Brenda Miles yahandisa odokuleta ita kuki ku baana kuba majigala ku mwezi ne mu mwaka sala but then wabanga alita pomona gwasha nabanga afuna ku commission okitegeera wadde munafumu uko ne jasa nabera ali ku live nakola ku video ngobo ya mwana inajja matokola ki so that kati tulina okuyiya no ku support nje shembadde nkuyitira nga njagala kugamba bobo osobola nga tonagenda yensonga lwaki nga goyinawo yakubeerera omuntu azini omukwano gukusingira oluganda ebiseera ebisinga Nyondo mbadde naawe omanyi Dubai
No. Otaddayo. No. Kuba ni kimanyi omudemu ekimala. Olidde ku ttooka onywedde ku mata. Katulina okuba nga ofuna. Naye jjukira waliwo oli eyali yampise nga mpa omulimu nga naakatuuka wakwata vidiyo eyo. Oyo omukyala eyampita nga mpa omulimu. Jjukira mbadde namusuubiza wiiki eno ejja. Naye namuwadde confirmation ne mugamba sijja kukola ki? Kusobola. Kuba kati ffe tulina okukola ekyaffe mwana Nyondo olaba. Tukole tuyirire. Manyi kye mbadde njagala okuliira mu kyenteesa. Project nyingi ze tulina kati. Ng'ojjako n'ekya project. Yes, weeziri nyingi but essaawa eno ne bw'ofuna kalumu bwe kati nga katini. N'opangamu ebizigo byo ebya wano. Otegeera? Abantu bangi abasobola obigura nnyo. Njiga tusuule egundi, njiga tusuule obugundi obwo. Okusuulasula weekuli. Kuba ati nyena batulina akamu tusuleko ne walala. Kati njagala tukola akaduuka akalala oba nansana oba wa ng'osobola obbeera nga nze ntuulawo nga nze yeetuulirawo bwe mmala otuulawo kubeerako n'obupande waffe obwa mapoloti biki ntegeera bwe kiba kyetaagisa oteekewo ne ka mobile money butuntu ng'obwo kati lwaki mba ngenda nkolera awalala nga naffe tusobola opande nange kyesinga okwagala kyekyokola ki mumpe ndabeeko nammwe jjajja ali wamu nsobola okwatanga ebizigo byo ne mbikusuubulako nange bebi kale jangu kubuuzeeko otegeera jangu bebi naye netewala kumbuuzaako mmwe baana mmwe owulira Nyondo tebuuza mami nekusuubulako ebizigo byo nentunda naye era mba mbitunda nga ntunda Nyondo green kuba si tebiriko dragon biriko Nyondo still erinnya mba nkyakola lyani liryo yes mba nsuubudde but erinnya mba nkyakola oyagala nkusuubuze tusuubule nze bebo nkyagala kitukola naye ne bwe tukolera wamu nze siina buzibu kyonna kyosalawo kyetugenda nakyo katukole wamu ne mekusuubula kubeera ne bwe nabisuubula erinnya liryo terijja kubeera lyange era tusobola okukola dragon glaze n'okusuubuza ebyanyu nedda mukwano lwaki tukola dragon cream twatandikira ku nze njagala nnyo awantu awanzimbye lwaki mba nkyusa dragon cream kalina plani ki kalabe kano tujja kuyiya ne muganda wange mulamu waffe tulabe nga tukola tujja kola babiri ne Brenda kubanga kirungi bbaawe kyali wange bawe kyali wange Brenda kyali wange ababitema musimanyi mukazi wange be bamanyi ebyabwe naye ffe kasita bawa ntegeera naye nantegeera nawe nentegeera nange tebakingambangako ne bange takumanyi ontegeera surprise yange yasooka nga ndi lubuto ate nga yajimbadde mumanyi maaso ku maaso twali amanyi tuli ba mukwano yagamba bugambi naye nga akiwulira nze nkola ki nkukwana naye ng'ojja ku media kyangwana nengana naye musajja watu teyatya ye yayitanze kwanze gwe yawulira era kimanyi tukwatagana nnyo era mukiriyawo enamba yo Nyondo abantu abamanyi bamanyi bwe basaawa ya nonsense baya nonsense bwe baya joke baya joke Brenda serious Brenda asobola okunyonyola mama yagambye agayagala kusalira kaligawo kalya mama yagambye nze igwe Brenda amaizi fa tugenda okulya endiga tuba tujesalire yalirudda jango bitulage naye kati Nyondo yawako fulani tomanyi gyeri jango nyindage sinajje wagisibye ngenda kugobera ddala wano tomanyi bena kulimiridde jango ndage nawe gye wagisibye ojja kukkiriza gye bena kulimiridde ama jangu mama kankulambuze mama ate nze yafuse omulambuzi abalala bandyogedde jango gitulage wama jangu kamami tuva ku musebuusi tujja bijjamu ebintu bitwa ebirimu sekyo tugende tujja tuyitewo uwa kati mama tolina wootamanye kati owulire nugu yeekuluma tolina wootamanye kwegamba oli mubali abakiina alabe oba wano omanyi oba tolina kati wootamanye lwaki simanyawo ate ayinza obutamanyawo nga obeerawo naye yaka fresh air naye bambi olongoosa ki maama mama yangamba weefula kadaama weewa obwakadaama Brenda yabagamba nga neno ogiraba my son come give me gaga gambia n'omwana nabadde yamwerabidde kyengadde nabadde akuyikyata n'omwana abadde yamwerabidde what you next to you I miss you I miss you my baby Brenda oleze manju ogirabye
Yeno ye yagenda amayembe ne gadda. Yetugenda okulya Yeno ye yaleeta amayembe bwe buba bugamba. Ayaga gisatu gisale. Njagala gwa abajesalira. My son. My baby. Ye endigemeze betama. My baby. How is my baby? How is Jaja? How is my son? Nakumanyi. Naye yo mwana omutwe siba ngubuuza wano omutwe ogwo gwani. Ate sigwa muganda wo. Waliwo enjawulo. Sokoleke mugira. Mwakwatagana ne hama. Janga kwatako. Nze abaana banemerera okwatagana nabo. Musituleko namusobola. Omwana namusobola ngazitowa. Geto ky'abantu. Gwejana gyo kirungiroze. Maama nga tamala gakkiriza. Alinga abawala muwala. Mulowooza kama muwala. Buli bye box. Amaaso n'amatama. Kirungi banda bawe tuseka. Ate ndali endiga y'amayembe. Tebatusala na byoya. Bano bisala Sasa mwana wali elesi banna. Bambi. Nanga talina Dagoni. mama we good. Tolage mama we. Kati nabatenda bwe yatuusa wala byamufaako. Yagijjewa. Ende lero nange bwagala. Yagijjewa. Naye simu ndiro simu nju. Wabula kamaama tugende nkuzeeyo mu nju wetuulire. Bano kusala ati gundi. Ono muve. Muyite eno. Katuyitire mu guno. Jangu tuyite wano. Twebe kweto. Sasa ine sana kirungi banna. Naga amatama galinga box. Egombye. Wabula muyingire kansooke mbuuze kakapa kange. Ana gajago makeup. Nkoziza kati brother gona atukira hano mukazi wattu. Akula mangu nze muwala ngenda kubanga akuze mangu. Ani agambe kati muwala. Kawange muwala. Va ku mwana ndava ntunuulire lwaki omusindiikiriza. Ani. Ayagala kuntunuulira oli mu kumunyiga mu kifuba kiki. Ani gwe nyiga. Ani gw'ositudde. Omwana mulekere ka baby wange. Genda beri no. Abana kulabera. Tulienda bulube. Chairman yafudde. Waba dragoni. Kasoli omulaba Mpaka evo. Nango mwana wali elesi mulungi. Mukaka mutakaaba. Baba babangusa ina ne babangusa we. Inga wanene bulala bana. Ewa mama wanene nnyo. Temufunye kasooli tugenda funa eri emanga gyali.